geba waba, gaba wabida DFCU Limited, DFCU Bank, naba mukuba shareholders, baba wabida mu UK, oyo bulaya, baine bintu baba lopera, obiba waba, na yenga omusango teguna genda maso, DFCU ya saba Kkooti, ya High Court nti, etunde mu nsonga yoku waba e bulaya. Kkooti za bulaya zandibadde zireka ebintu ebyo kulwakuba tuli ggwanga ngaffe naffe basobola okubitunulako eno. So eyo challenge DFC gyali erese Kkooti ya esooka gye bayita High Court of England nekkiriza nti tena kutunula mu nsonga ezo. Naye Crane Bank n'abalala bananyo ne bagamba nedda tebakiziganya ne bagenda mu Kkooti ya waggulu ne bagendayo nga nabo bawakanya ensalamu ya Kkooti eri. Kati Court of Appeal of UK netunula mu bintu bye baba bateeka mu maaso negamba nti omusango guddeyo mu High Court eya UK eyongere okwetegereza oba esobola okutunula mu nsonga zino. Okusala kwa Kkooti kuno tekulina kyamaanyi kwe kukola ku enyimirawo ya bank. Bank tulisigadde nga tuli baggumivu. Kirala nti twongedde okuteeka ssente mu kulaakulanya abakyala kubanga tuyina enkolagana eyo n'abakyala ate twa. Ensonga za Crane Bank.